Kuma wali lagatari konfofona kwa regulo tuakula zembozi ya Moses Musinguzo emyaka 2 na gaibu kuba sigiri amasepichi na masowani. Mombele na mchala Margaret Nakawongo ya mkubiwa mwenyango kwa mbutu dombiri wakati mkubuka wukange chikere. Nubiawa demu chipamba zone machi ndiye langa tuze yoko chalo wakubwa kubi tuzula sente wa chipamba salongo Vincent Mbazira akati zante wakubwa jao polisi yebu sabala gwa mwabu bibwe yongede saba demu kemechandi ba demu nema zaba tuzo lwe mpisa vengkule mbelo lwe mpisa jivalina kwebaku atomu tuwabu tuku atomu tuneba mungu asa tonda yomu kora kumula rukona Erecho ne mulukiiko nkibabuulira. Naye ekyokuwa ky'omwennyango sijja kulimba sikiwagira. Sikiwagira. Eyo tokya ebambi nnyo nango omulamu gwange buba bwesisiwala. Nze ate oba sikuba mubbi. Nyobubbi amateeka ge gamukuba. Tutuusewo ku container Agnes Nambiru Nalongo ng'ategeeza nti poliisi ye Katwe yamuyambye n'emuddiza ebintu bye. Nnyo kuba ebintu byange byayonoonese bingi nakati essaawa nga sirina kye ndiisa baana. Nibi yafite ya mmere, omuchere, buunga, makoro, sukari, bintu byabana byakulya byagenda nga bali kusomera, bagenda kusomera, byonna yabitutte. Kyokka ategeeza nti emu ku byo byayatise. Ate nga n'okukwata Musinguzi yabadde anoonya ebirala. Musibiraba yabadde yabitutte dda. Twamukutte ng'amaliriza. Twamubuuzisa n'atugamba waliwo eyamutuma naye tiyamutuma. Tiyamutugambye bulungi paka poliisi we yazze n'emutuggyako. Ye Margaret Nakawongo yamwokezza omwennyango ategeeza kino yakyeyama buli mubbi akwatibwa mu kitundu asooka kumubabula. Emboneeza eyo simbi kubanga ababbi baakubwanga emiggo poliisi netuvunaana negamba nti lwaki mukuba abantu emiggo twalira amateeka mu ngalo. Ne tusimba akaddo kano mwennyango ogumu kubako bukubi. Bwe babubbi ne bulekera awo. Baba ayina omuzombi ne gulekera awo. Olaba n'omwana afuka ku libwa ogumukoonako taddamu kufuka. Okibulira. Omwana azungazunga mu mizigo naye omukoonako n'alekera kuzungazunga mizigo gy'abantu. Okitegeera. Ono nawe omwana wa neighbor era aganya okugenda okukola ebibuuzo ng'asigala yeekwekakweka mu ba neighbor abalala. Ne mugamba ate omukuba amiggo kanyita akaddo kaffe tukamukooneko mpola mpola. Okiwulidde. Omwana afuka benanga mama Mike enkwegayidde ensonyiwa. Ngenda kugenda ku ssomero ngende nkola ebibuuzo sitene zinayidde sijja kuddamu kuzirya. Okitegeera. Nakawongo atulaze bwe yasimba omwennyango gwe yeeyambisa okuvumula ababbi. Olw'ebyokwerinda Esmero Wampamba naye aliko by'alambuludde era nga museera kino Musinguzi akyakumibwa ku poliisi y'e Katwe. Abaana bano abatambuza sukulaabu. Twabaweze mu kitundu kyaffe okuba nti tebaddamu kutambulira mu kiro. Babeere nga bakiviiramu ddala. Nsamba Krish yakusakidde eggulu lino ku Rabukede TV. Kano kalaba, kagema n'omwana olugambo.